Yes, Pro Gen Media tematu kyaddaaki ye akubiddwa amasasi agaamutiddewo era nga pollisi ye yakikoze. Essaawa zino ate updates zenkuleetedde ge mawulire aga trendinga ku social media. Era nga amawulire gano omukulu Joel Ssenyonyi yagaleese okuva saidi zawali mu Acholi quarters era nga kigambibwa okuba nti omukulu amanyiddwa nga Mubiru Richard yakubiddwa amasasi mu mutwe agaamutiddewo olunaku olw'eggulo oluvannyuma ate olwa poliisi okuba nga yabadde egobaganya abantu mu kifo ekimanyiddwa nga Acholi quarters ne wali ekinnawattaka ng'ettaka lino poliisi lyagobyeko abantu kigambibwa okuba nti poliisi yavaayo negamba lino ettaka lya barracks ya poliisi era ba residents oba abantu ba bulijjo bavudde ne bagamba nti poliisi ezze ebateekako embeera okuba nga ate mwatu eyagala obbagoba mu kifo kino era byonna bazze babikola paka we batuuse ne baba nga bakubye ate mutuuze munnaabwe amasasi mu mutwe ne bagamba ebikolwa nga bino ate mwatu tetubikkiriza. Ne bagamba nti ekikulu nabo bagenda kuba nga bateekawo embeera ku poliisi olw'okuba nga yatuusizza obulabe ku munnaabwe yadde poliisi egaanye oku openinga up boundaries okuba nga ate eteeseganya ne bano abantu ku ky'ettaka yo yakozesezza force kukakkana nga batiddemu omuntu. Pro Gen Media.